tugenda basaba muyimuke ku bigere byaffe twanyize Busumba Michael. Haleluya. Kama yebazo. Mukubire Yesu mu ngalo. Mukama tukwebaza ekisatu n'okwagalako nga tugenda mu kigambo tuwe ekisatu tusobole okubaako kye tumanya kye tuyiga ate Mukama okwate omuntu waffe ow'omunda obeeko by'otuyigiriza ate obeeko by'otukyusa era Mukama obeeko bw'otutwala erinnya lye Mukama lisigale nga ligulumizibwa mu linnya lya Yesu Kristo Katonda w'amaanyi tusabye. Haleluya. Mukama waffe yeebazibwe. Mukama waffe mulungi beebaza mwebale kujja Mukama atwadde obudde obulungi Busumba Adolfu Ntewo kati egenda eggwayo ndowooza nebaza Katonda wa Busumba Adolfu ali naffe Busumba Adolfu mwagala twagaze naye ndi omuntu gw'oyagala olw'okuba nga ayagala Katonda babadde Lushamweyo nga bagulira enjiri waliwo omuntu yabalabye balengamba Busumba n'ampeereza yawuliriza muwala wange Gabriela kavidiyo akade kavidiyo bakifaananyi akavidiyo baana bakalubya kabadde kayita ku timuli mu njiri mubuulira Mukama waffe yeebazibwe. Kati tuli mu mulembe guno okolera ekintu ngaokolera nakiweereza oba kusaana ng'oli mulokole kati olina okwegeneza ng'abalokole tuvuga emmotoka basanga pasita oli awo olekaninga muvuzi wa mmotoka nti gwe naawe oli musiru olinganga oli n'akabikoodi nga n'akaweraga nti si musomera tuwulidde enjiri kyo Mukama waffe yeebazibwe. Naye twebaza olw'enjiri ebuulirwa mwebale kubeerawo kujja abantu amatima byabadde okuva bisana mu youth forum ate nga buli kimu tukyetaaga olwa Katonda kyakola nga tunaba kugenda mu kigambo wala anti Vicky mumanyi kyala Vicky Kayongo anti sawa yatuga nti yafudda muganda we ate nga taliwo bange ali Doha mu Middle East kati tujja kwekolamu omulimu tulabe ekyokukola nti sawa jatubulira kyekigenda mu maaso. Mukama waffe yeebazibwe. Zabbuli 44 tujja kusoma olunyiriri lumu lwokka lwagala nnyo olunyiriri nti yeebazibwe Mukama ejjinja lyange ayigiriza emikono gyange entalo n'engalo zange okulwana. Ey'Oluzungu egamba nti nno emuyita the Lord my rock ejjinja lyange kwe neesiga mu lwazi eno yakikyusaamu nti naye olwazi agamba ayigiriza engalo zange entalo ayigiriza emikono gyange entalo n'engalo zange okulwana. Kati eri ebintu bibiri mu nsi bye tulina okumanya nti eriyo entalo eriyo n'okuzirwana. Mukama waffe yeebazibwe. Nti eriyo entalo ate eriyo n'okuzirwana. Kati kyangu nnyo okumanya olutalo gye luli tera nnyo kiga nti nomanya nti olutalo gye luli naye ate n'okululwana n'olumanya eri abantu nga bamanyi bali mu magye naye ng'entalo tebazimanyi kuzirwana. Naye kati ng'ekigambo ekikulu kyentegeera nti omulembe guno gwe tuli mu nsi ey'entalo. Musumba Kawuma yali akyogerako last time naye bw'owalokoka bw'wamala n'olokoka weegatta ku ggye lya Mukama okitegeera nti waliwo olutalo olubale lugenda mu maaso wakati wa Katonda ne Setaani. Kakati lubaddewo for a long time nga gwe tunaana kuzaalibwa lwaliwo kati gwe oluyingira mu buyingizi. Mukama waffe yeebazibwe. Kati gwe oluzaalibwa bw'olokoka n'oga nti ndokose automatically ngodda ku sayidi yaani ya Katonda. Era kyobola nti abantu beewuunye ne baga nti nno oli nali sinaba kulokoka ng'ebintu byange bigenda bulungi. Naye ng'oli tunaba kulokoka ng'oli ku sayidi ya Sitaani tesobola kukuba ng'oli ku sayidi ye. Mukama waffe yeebazibwe. Kakati bw'olokoka walangirira nti kati ndi ku sayidi ya Katonda. Tusanyusa okubalaba Jazaya ne mukyala Musumba. Mukama yeebazibwe. Gw'owalokoka bw'oti n'olangirira nti nze ndi ku sayidi ya Katonda. Mukama waffe yeebazibwe. Automatically ne bw'oneebuzaabuza ne bw'onookola otya tolugenda mu maaso. Akati tulina okuyiga okulwana, tulina okuyiga n'entalo ffe ng'abaana ba Katonda. Nabagamba oli omusajja omu yawaga nti wandiika about gundi babagamba no imagine nga bali mu class that you are in a war and write a composition of 700 words
omusomesa agenda omutuukako nga ye yeebase namuga nti gwe otowandise naga nti anze nafiiriddewo olutalo akatandika sijja kusobola kuwandiika ebigambo olusanvu byonna mukama waffe yeebazibwe naye mukama atuwa ekisa tuyige entalo kati abalokole abasinga naffe twebuzaabuza tugamba nti olutalo teruliiyo kati sande kyasinza okutukola addidde ensi n'atutimba oba ensi kyesinze kukola nti etugambye nti sitaani taliiyo okitegeera era bwe bagenda okumukuba mubuula obufaananyi bwe tulaba bakuba sitaani ng'ali mu kasuuti akalwedi ng'aliko obuyembe akutte n'akafumu kwegamba nga balaga nti no he's irrelevant naye ffe ng'abalokole tulina okumanya tuli mu lutalo era kamanda waffe ye Yesu mukama waffe yeebazibwe ate kira nti tuli ku ludda oluwangula kakati ensi kyekoze nti emalamu spiritual good nti biringanga ebitaliiyo biringanga ebiri awo ebyomuzannyo naye ffe tukimanyi tuli mu lutalo babiri egankirizza buli 14 nti yeebazibwe katonda ayigiriza katonda yatuyigiriza okulwana entalo ayigiriza emikono gyaffe entalo n'okuzirwana kati edda twalabanga abajaasi bano aboobote bonga bajja ne bakugamba bakukwata talo nga luli luweero bantu balwana bakusanga eno Kampala ne bakubuuza bomu zatayambadde engoye z'amajaasi ne bagaa nti bomu yiko waapi ne bakugaa nti eri mu nsawo bomu sebo mu nsawo yange enkanawa tijjayo waleti yo mu nsawo muno mu waleti ti bomu yiko waapi kakati nga bamanyi entalo naye nga tebamanyi kuzirwana naye nga kabawulira essasi ne bagaa nti abalekerawo bazze ng'oyinza okulaba mujaasi bwateekako 10 ne bagaa nti ate mwambadde munooja bomu ate kakati watemu mu dduka naye ekiseera ekisinga nti naffe abalokole tutegedde kubanga sitaani kyakoze agezaako kutubuzaabuza nti n'abaana bakatonda abasinga tebamanyi sitaani bwakola na bwafaanana bayibuli emuyita amannya mangi waliwo webugambira nti no he is the god of this world nti ye katonda w'ensi eno n'agamba nti yeebuzaabuzanga the angel of light ako gonna amannya ga sitaani nti ye katonda w'ensi eno nti ate yeebuzaabuzanga malayika ow'omusana si wa musana naye yeetimba ekipande oba ekifaananyi ekyamalayika ow'omusana kakati ebiseera ebisinga goyinza okubeera nokumulyawoga nti kisandika nayingira wano nze mulagi mulinze kubanga mumanyi batugamba kalina obuyembe bwe buti naye nakamba naye najjanga malayika ow'omusana najjaga nti mukama yeebazibwe ng'olabika bulungi ate kakati kubulira amafuta ge wafunye mayitirivu nnyo nga nzenga malayika waaki kati tulina okubeera abaana abagezigezi ng'abaana ba Katonda tumanye nti nno tulina okuba nga tulaba nga tumanye entalo n'okuzirwana mukama waffe yeebazibwe kati ebiseera ebisinga sitaani atutiimye tusanga nti tulwanagana ffekka tunanga bali abajasebaga nti tunoonya bomu mu nsawo z'abantu nga tulwanagana n'abantu kubanga tutegedde bukodyo bwa setaani mukama waffe yeebazibwe mukama waffe yeebazibwe katulina okutegeera engeri ki sitaani gy'alwanamu entalo zino jjajja ze tuli kubanga tugambye nti olumu aliyanga malayika ow'ekitangaala n'agamba nti ye katonda w'ensi eno he is the prince of the air kati alina waafugira wano Adamu kasayagwa n'amuwa dominion alina kyafuga kati ebintu ebimu byakola nti bw'aba atulumbye tulina okumanya ng'abaana ba Katonda nti alina strategy z'akozesa omutume Pawulo yatukola bulungi mu kitabo ky'Abefeso nti yatulaga structure ya setaani n'aga sitaani amala galumba n'aga nti nno tulwanagana n'ab'amasaza ab'amawanga abafuga mu nsi okitegeera ng'atulaga emitendera gya setaani kakati nga naffe abantu ba Katonda tulina okutegeera bintu ki setaani byayitamu okulumba abalokole n'ekkanisa ya mukama waffe Yesu Kristo kubanga atugambye nti ye malayika yefaanagiriza ku malayika ow'ekitangaala n'atugamba nti ye katonda w'ensi eno n'atugamba nti nno Yesu yagamba nti ekitayi w'abalimba mukama waffe yeebazibwe kati one of the things he does nti atubika amaaso mukama waffe yeebazibwe nti atublindinga atuziba amaaso gamba nti atuziba amaaso atuziba ne mayindi yaffe
mukama waffe yeebazibwe nti akuziba amaaso n'ekituufu n'otakola ki nga tosobola kukiraba. Ojjukira omukazi Hagayi mu bayibuli egamba nti yadduka yali agenze ng'avudde wa Ibulahamu naye akaaba ng'agenda kufa. Bayibuli egamba nti malayika wa Mukama n'ajja n'amugamba tojja kufa, n'agenda n'amubuulira ebina naye n'amulaga n'oluzzi awali oluzzi kyokka nga lwali kumpi n'eweeki we yali. She was just about to die, but she could not see that there is salvation for her. Mukama waffe yeebazibwe. Kati ebiseera ebisinga nti sitaani ono ajja n'atukola ki? N'atubika amaaso, n'atuziba nga tosobola kulaba kya Katonda. Era ebiseera ebisinga abaana ba Katonda bavudde mu bulokole kubanga tebalabye bulokozi, nti aziba mayindi yo n'akuziba nga tosobola kulaba. Ekyokubiri kyasobola okukola sitaani nti atulimba. Buli awali obulimba bwonna oyo sitaani. Mukama waffe yeebazibwe. Omanye enjiri ya Kristo eno enyuma nnyo era njagala. Era revival zaffe bwe zajja Mukama yatuwa ekisa nti nno waalingawo abantu nga balokose, naye mu bintu ebimu bye twakolanga ng'abalokole nga tuyinza okugenda n'obuulira enjiri abantu ne balokoka 10, ng'oyinza okuba nti 10 z'abantu zaakoze eki? Zaakoze eki? Zaalokose. Mukama waffe yeebazibwe. And the lies eziri mu bwakabaka bwa Setaani ekyakabi butandise okuyitawo ne bufitalinga into the body of Christ. Era abantu abangi abasinze abazze mu bulokole bazze nga balina mipango gye bapanga nga tebabuulira mazima naye nga balimba. Mukama waffe yeebazibwe. Abantu bangi abakoze obulimba nga bagenda mu bufumbo bwabwe ne batendeka mu bufumbo n'obulimba. And it does not stand. It's all the devil doing that work. Kati byebimu kusitaani byasindika muffe ne birwana. Mukama waffe yeebazibwe. Obulimba sitaani bwakozesa bayibuli egamba nti nno obulimba obuli mu bwakabaka bwa sitaani buyingidde mu mubiri gwa Kristo nti eryo ne Yesu omulala abuulirwa atali Yesu gwe tumanyi owa bayibuli. Mukama waffe yeebazibwe. Tubikuleko mangu nnyo mu kitabo ky'Abakolinso ekyokubiri olunyi lw'11 ani anatusomerawo. Gamba nti obulimba obubuulirwa nti tufunyeyo ne Yesu omulala nga si ye Yesu akola ki owa bayibuli. Asomerako mangu nnyo 11 ekyokubiri. Omulala bw'anajjanga gye muli ng'abuulira Kristo afaanana obulala bwe gwe tababuulira, oba bwe mufunanga omwoyo omulala gwe mutaaweebwa, oba enjiri efaanana obulala gye twabakirisa, musobola omugumiikiriza. Olwokutaano, nzisuubira ddala nti siri mugwira ku ebyo eby'abatume, newankubadde nga saatendekebwa mu njogera, naye mu amagezi ga Katonda gandisiddwa mu mmwe gonna. Ne bwokoma ku lulyo olwokuna musumba kuba Pawulo yali ayogera abaana Abakolinso ng'abaga nti omuntu bw'abuulira Kristo mulala mumugumiikiriza nga abanenya nti mugumiikiriza Kristo mulala. Kakati ekyo Kristo mulala abuulirwa mu mubiri gwa Kristo abantu ne bakola ki? Ne bamugumiikiriza. Kakati kanko ekyokulabira Abasiraamu nabo balina Kristo wabwe gwe babuulira, baga nti oli ye teyali Katonda, bo baga n'okufa teyafa, yakola ki? Oyo mulala si waffe, kubanga waffe tukkiriza nti yafa n'okuzuukira n'akola ki? N'agenda mu ggulu. Kati waffe tumanyi nti agaba bulamu
owafaleta wa kabaka bwa Katonda kati eryo Kristo mulala abuulirwa ng'ono wakubizaayo Mukama waffe yeebazibwe oyo si ye Kristo wa Bayibuli naye Bayibuli egambye nti bababulira Kristo mulala ne mukola ki n'okugumiikiriza ne mumugumiikiriza kakati eryo Kristo mulala abwe kakati musumba lya yatuga nti baagenda ne basanga bano bamomoni abo abali ku gundi bo Kristo waabo yazuukirira America owa James Smith abamomoni okitegeera yajja n'agenda mu America kati bo Kristo waabwe mulala era bo balonda okukkiriza nti omuntu omuddugavu muntu bakkiriza kakati wakubanga amateeka gazze naye kati nawe wabuulira Kristo naye nga mulala kakati tuli mu mulembe nti nga oba Kristo abuulirwa mu kkanisa naye nga si ya Kristo w'okufa n'okuzuukira si ya Kristo ajjawo ekibi si ya Kristo ow'amazima wa Bayibuli naye nga Bayibuli egamba nti naye omuntu bw'ajja mulire Kristo mulala mukola ki mumugumiikiriza kubanga tutategeera tuli mu lutalo lwe tulwana tetulwanyisiza kino kintu kukijjawo era bamutugamba nti atofaayo kati mu nsi ezimu ze tuvuddeko waliwo gwe nalaba oli Kristo gwe babuulira yali ku kavidiyo kwa mwamulaba ng'aliisa abantu omuddo ng'oyo naye Kristo naye akola ki amubuulira omulala n'abuulira Kristo ng'asamba abantu n'abalinnyira ku ki waliwo gwe yasamba omukazi ow'olubuto oyo naye nga Kristo akola ki abuulirwa naye agambe nti ne mumugumiikiriza abooluganda tuli mu lutalo akati olutalo lwe tulimu omanyi kati ekivuddemu nti n'omulala naye nga Kristo enakala byakafaananyi ng'ajjamu abakyala empale Mukama waffe yebazi ne bazijjamu naye Bayibuli ega nti naye muli bange okubagumiikiriza kaakati ekivuddemu okimanyi nti nno amawanga agamu galandise okugolokoka bapulezidenti baago ne batandika okuweera enjiri ya Kristo kubanga bagambye nti mwenna mube bamu kati walabye pulezidenti w'e Rwanda ng'aga nti yagadde amakanisa kakaaga 6,000 churches ekyamazima bagenda kuddukira Uganda batange nagenda okuvaayo nga waliwo n'abasumba okuva e Rwanda abajja ne baŋŋamba kakati eri biganyi bwe tukumanyi nti wano olinawo osobola tufuna ebifo tutandike wano okitegeera naye kati tugumiikiriza nnyo Kristo omulala mu kkanisa kati tuli mu lutalo tulwana naye nga tugumiikiriza buli kikyafu kyonna ekireeteddwa every lie tukigumiikiriza ne tugaana Kristo omutuufu kakati amawanga gatandise okusituka ngaga nti gwe galawo bunawe galawo amazima gennyini ebimu bikolebwa nga tubimanyi ne bannaffe nga babikola gwe n'olaba oli n'ajja n'alinnya omukyala n'amusamba ku lubuto n'akola ki oli waliwo gwe nalaba ng'abuuka mu bbanga ng'agenda aseyeyabwati naga nti embeera kumugiranye naye nga takulaga eno emikono bandi bagikutte naye ng'aseeye naga nti atambuli naye n'oyo naye nga Kristo akola ki abuulirwa Bayibuli ega nti omuntu yenna bw'abuulira Kristo omulala akolimirenga tulemereddwa okuyimira ntoga nti bannanga obwo bulimba kubanga is a battle we are fighting kubanga lwaki ffe tulina abali muffe nga twagala Kristo ajja akola enjawulo mu bulamu bwaffe nga nina ekizibu nga manyi nti Kristo yeka yakola ki yakijjawo kubanga nzize famire yange esamira njagala yonna erokoke nga Kristo gwe njagala yoli owa Bayibuli akola enjawulo so ono w'okujingirira Mukama waffe yeebazibwe kati nga Kristo gwe twagala naye tuli mu lutalo naye tutegedde okutegeera nti banaye tuli mu lutalo eriyo obulala obulimba obuli bugenda mu maaso leka tuwulire Kristo wa Bayibuli eyafa n'azuukira alokola n'akyusa kubanga yeka gwe twetaaga Mukama waffe yeebazibwe olwo nawo olutalo nga luli awo Mukama waffe yeebazibwe kati engeri endala gy'akola mu lutalo naffe nti nno he accuses Bayibuli emuyita the accuser of the brethren. Gamba nti amina. Olumuntu alowoozanga nti nno yabikolanga mu ndagaano nkadde naye kinneewuunyisa nti Sitaani alina engeri gy'ajjamu mu maaso ga Katonda n'atandika okuloopa n'agamba nti waategedde Mukama tumulaba ng'akikola Yobu mu ssuula esooka ekitabo kya Yobu Mukama ng'amubuuza nti ovaawa ekyo kintiisa nnyo kubanga lwaki abaana ba Katonda bali batudde Sitaani naye akola ki neyeenyigawo n'alyoka Mukama amugamba kinneewuunyisa nti Mukama aleka bano abaana be n'adressinga Yobu n'amugamba nti ovaawa nti mbadde ntambula muno namuli n'amugamba nti Yobu omulabyeko
ti yo gumulabi naye olowooza akwagalira bwereere akwagala lwabintu era enjiri ey'ebintu nze nagitya nnyo kubanga lwaki bw'otunulira enjogera mukama ne sitaani ye sitaani alaba bintu mukama alaba mutima okitegeera baali boogera ku muntu y'omu amugamba nti alina ebintu bingi mukama amugamba nti oyo musajja alina integrity ye katonda byayogerako oli ayogera ku motoka z'alina ayogera ne ku mayumba era kyokolaba nti enjiri y'omulembe guno ekyuse nnyo kubanga eyogera nnyo ekola nnyo emphasis ku bintu omuntu by'alina okusinga ku integrity mukama gyakola ki gyayogerako ayogera nti is upright is integrity and is a man who is holy musajja mwesimbu ekigambo ekyo ekya integrity nkyagala nnyo kubanga kitegeeza integral which means is one okitegeera ye katonda kyalaba ku Yobu agamba integral ali omu tuli mu mulembe guno gwe tulimu ng'abantu balimu abantu basatu bw'omulaba ku sande wano oba ku satadde y'omulala bw'omusanga ku mande mulala nnyo ku lwokusatu ate wanjawulo nnyo ku lwokutaano mulala nnyo ng'alimu abantu nga baga nti yono si ono naye ate bw'omusanga ku ate ng'oyo mulala nga akyuka naye bayibuli egamba kubanga integrity kiva bigambo integral one ali omu omulabi omusajja kubanga omuntu alina integrity ayogera ekigambo kye n'akikola ki n'akiyimirirako kibweŋŋamba nti ŋŋenda kuwasa mukyalo ono mukyala kajonga bwe ndamuwasa tinja kubeera naye paka lwe naafa kyekigambo kyenkola ki ne bwe bijja ne byenyenga nekigambo kiri kye nalayira kyenkola ki kyenyweza kubanga is a man of integrity not because things are right naye ekigambo nkikola ki nkiyimirirako mukama waffe yeebazibwe kaakati tuli mu mulembe nga obaza noga nti oluliddawa awo kakati awo njiite ejja kukola eyo mukama waffe yeebazibwe nga tulimu ebi kakati Yobu atuuka n'awawaabira setaani ate omuga musajja ono Yobu setaani akola accuser takuwaayiriza ebiseera ebisinga amanyi n'okuwaayiriza naye alina byayogera ng'aga nti omusajja akusinziza bwereere ng'akusinziza lwa bintu ko mukama kale kati kye nategeera nti sitaani talina kintu kyasobola kutukolako paka nga mukama amaze okumuwa permission oba mukama amuwa permission oba gwe ng'omuntu omwalaawinga mu bulamu bwo n'omuwa permission n'amugamba nti mukwateko kakati bwe yamala musanga mu kitabo kya Zakaliya era ng'aloopa Joshua the priest okitegeera mu kitabo kya Zakaliya essula y'okuna era ajja n'aloopa Joshua amuloopa kubanga alina byakoze n'amugamba laba engoye ze zikola ki ziddugala bayibuli egamba nti Yesu n'amuwolereza kabona amulaga nti nno muleke n'amuggyako n'ekyambalo mukama waffe yeebazibwe kati mu ndagaano empya musanga ate nga yeegayirira era akyuzinga Peter aga nti mumpeemu muwewe okiraba bwajja neyekiikawo stand aba akola ki izolweza akyuza era kankubuulire weegenderezanga nnyo omuntu nti nga buli lwenyizija nze ne musumba Adolf agati wamulabye godi wamulabye olebya kutunuulidde kubanga omuntu oyo abeeramu esigo nga si yaki si yabwa Katonda akuteeka mu ntalo ezitaliiwo walaye musumba Kajjo engato gyayambadde yabadde egudde olubege alabika okitegeera walabye mukyala wo namusanze eri yabadde omuntu gwayogera naye siga naye nga gubuyi era oyaga tutabuke mukama waffe yeebazibwe naye mukyala oyo wamuwasadde nze nga ndaba abakyala abalala wakiwawosaya yenkana sayizi yo kugamba nga buli kaseera is only accusing naye nawe omukyala yajja ewaffe n'abeera naffe eka yali maama waffe yafa simwogerako bubi naye yali antamiza awaka nga buli kyetukola atuloopa nekyetutakugamba abaana babalabye nga twalina TV gye twalabanga ne TV biseera ebyo nga tulina TV eri portable nga liko ne radio kati bwe twamala nga ogiraba ekirumanyiza abanga kezedda kusanga tukitwalira taata kolesa ulize radio kumakya abaana kati nga muzeeyi amazinjo amanya tugamba mundeetere TV lefe nga twamanyira kati mundeetere TV eyo ngagamba mundenga takitegeeza amanyi tulina bitulabako tujja gitwala era ekiro temuwulira baana mmwe kiramu abagee mugitwale obutuufu omukyala n'atamya waka ng'atuloba buli kaseera kankuwulire neetegeera bannanga omuntu neetegeera omulimu gwa setaani bwakulopa maaso ga Katonda buli kaseera
baiso kati gendo yose bintu nokanti ngenda agana omwana banango mnokata sina kana ku ati ye mama bambi nga asiri kakwaye yatumanyi kata tuli bana babi na yo mchali yatufunda abana babi mutufu netandika n'okusanyuka nga bagenda ndi bana bamweta kuleso ndokubera ali genda omani ngoli mutongo buyagenda nesanyuka kubanga omulopi yali akoze eki omuntu ayinza okulemesa omulamu sani bwatukola ng'atuuka maaso ga Katonda naye yeebazibwa Yesu kubanga Yesu akola ki atukolereza kankukolere ne mu nsi muno mwe tuli nga tuli nga tutudde wano omuntu ayinza okukyayisa omuntu nga talina kye yakukola naye ng'akulopera muntu wamulabye wamulabye oyinza kubanga omukyala bwogenda kuwasa n'amukolemesa omukyala n'akulopera omukyala ogandi Katonda ndoza omukyala ono aliko emizamba n'emizimu kamuleke naye obanga tewegendeeza oyinza okukyuka buti ng'ate yamukoze eki nga yamututte kati sitaani gwe mulimu gwakola nti he accuses era akoze mu kkanisa omulimu nti akutte ku bantu abaloopa n'ebitaliiyo mukama waffe yeebazibwe kati tuli mu lutalo tumanye entalo n'okuzirwana kati awo obeera mu kkanisa otegeera nti waliwo omuzimu oguyingiddewo gwagala kuyizaamu tusooke tugukwate tugumalemu amaanyi simanya byenjogera bikola amakulu bannange mukama waffe yeebazibwe naye tukimanyi nti sitaani lumu ajja kukola ki ajja kuwangulibwa mukama waffe yeebazibwe ajja kuwambibwa ajja kuwangulibwa asuulibwe mu muliro okukola ki ogutazikira kubanga kutalo lwama Agadon the final battle awo nga takyaddamu kujja mu maaso ga Katonda nga mukama amumaze mukama waffe yeebazibwe mukama waffe yeebazibwe kakati mu mayindi yaffe bwagikwata amanye okukwata akinga mayindi yaffe teri lutalo sitaani bwalwanangala okukwata mayindi ya muntu mayindi y'omuntu sitaani gyasinga okwagala okukwata era ebiseera ebisinga nti abantu abasinga abakwata mayindi akozesa amawulire gano naku brainwashing omusajja omu yagamba nti teri kyakulwanyisa kisinga nga brainwashing era omusajja bamumanyi mu history twamusomako bali bamuyita Hitler yali gula propaganda yakwata mayindi z'abasajja abagermani n'aba brainwashing n'atta abantu nga abagermani bo tebafaayo sani bwatukola yakwata Germany omusajja Hitler yakolanga propaganda n'amatiza abagermani bonna nti omujju mubi nga tuyinza okuba nga tutudde wano bwe bati ne bayingira abasirikale ne batwakwata omujju ne bamukwata kakati mwe mwenna nga mwakitegeera nti oyo gwe batutte is evil ne mutabaako kye mukola era Abamerika bagenda okununula Germany basanga kampu eyo gundi Holocaust gundi ezo camps bwe bazituukamu nga bakutta abasajja kubanga kye yakolanga abasajja ezo gas gundi yajjanga lumu ngeno n'agisiba ne babateekamu ne basumulula gas gundi nga bateekamu gas abatte mpola mpola nga hisinga mpola kati nga mubeera omwo nga mufa naye nga mufa temufa lumu mufa mpola ate nga tabawa mmere omusajja Omumerika General bwe bawamba ekitundu ekyo bwe yatuuka ku kampu eyo yagamba nti eno kampu ebadde wano nga bwe banagiteeka wano naye nga muneighborhood nawali waliwo ennyumba nawali naye nga buli tebafaayo baga nti abo bakyamu kubanga baba brainwashing era omusajja Jono yagamba nti temubakwatako mugende muyite neighborhood yonna yonna ejjetegera obukyamu bubadde wano mukama waffe yeebazibwe kubanga abantu baali brainwashing nga tebamanyi ng'abamatiza kati sitaani kyakola nti atukwata n'atukozesa brainwashing akwata mayindi zaffe n'aziblocking nga tokyasobola kulaba mazima kati kyokolaba nti sitaani mu lutalo luno lwakola okugira gundi zaffe akwata n'akwasa abantu ne banywa omwenge ne banywa ekikoola kino ne bafuwa sigala nakino ekikoola kyaffe ekyagwiri ekyo mukimanyi ekikutwalako apa kati kyokola bayibuli egambye mu kitabo kya Timoseewo nti bisoba okitegeera bisoba omuntu ali soba omanyi kubeera ng'oli soba oba otegeera
Gamba yonaga nti ndi soba bakolanga tesa nti obona soba yimira ku kugulu ki kumutulabe abapolisi bakola oloka video kenalaba ngo police agambo atambulira mulaini ngasiga obutambifu ngamugati tambula boti yo police nga obachi yakola ngo wali bagatambula naduka emisira akwata motoka ina avuga ko police amuga koma woya ni mu America yo nenga yakambido okufa ko kufi akati ekanisa yandi badde soba yetamidde okitegeera kubanga bwe tubeera soba ffe tulaba nti bannange ekintu kye bayisawo kikyamu ekkanisa eri soba yeesaba nti kaakati tulina okusabira sama abaana baffe kuyira abantu acid mu ggwanga ekkanisa nga eri soba naye kati olwokubanga nti sitaani kyakola akwata mind zammwe ne mutamiira ayisawo byayisawo nga tutegere nakutegeera mukama waffe yebazibu nti enjaga ekoze kinene nnyo mu kugaziya ekisaawe ekyomupiira sitaani kwazanyira ku mind yo mukama waffe yebazibu obusungu bukola kinene nnyo kutamiiza noba nga tosobola na kusaba ebizimu nekikola ki negizanyirako kubanga he's blocking your mind nti n'obujja nga bwaze ku mind ne bukukwata bulungi bugaziya ekisaawe kya mind sitaani n'azanyirako wekankuulira omunyu omutamiivu kangamba omunyu w'enjaga bw'omala n'onyo ekikola bulungi nnyo nekigenda waggulu bw'otuula awo nobaka naye nga nyimiridde nga ndo bwenyimiridde bwentunulira abantu bonna abana abaliwa balaba nga bonna abasibu kati bw'oba tunuulira olaba omu alina eriiso liri wano alina ddala 2 naliddalero kati singa balwala bakyenda n'otunulira omulala ng'amatuka kati n'ogira n'otulika n'oseka ibagati gudi aseka ki n'otulika n'oseka oba okyatudde bwotinoga nanti Maria alina emimwa 3 n'otulika n'oseka kubanga mind ye erikola ki naye ng'emizimu gizanyirako mukama waffe yebazibu kati stand he gets our mind musumba tusobereko mu kitabu 2 Corinthians chapter 4 verse 4 ti n'enjiri tosobola kugiraba oyinza n'okusoma mu luzungu tofaayo oli ne bwabulira enjiri eyenkanawa nga sitaani amaze okukwata mind yo toyisobola kukola ki kyoba nti kati ngaffe abagenda ogenda mu njiri olina kusaba nti mind z'abantu zite ekizikutte basobole okutegeera ne bwojjana n'obulira enjiri n'otuuyana naye nga sitaani yakutte mind 2 Corinthians chapter 2 Corinthians chapter 4 yeah. verse 4 ndewasoma mu luzungu musoma nti endowooza zaabwe ku Katonda bw'emirembe gino lwazibedde amaaso abatakkiriza ekitangaala eky'enjiri kyekitiibwa kya Mukama waffe Yesu eyo nga ali mu kifaananyi kya Katonda abaakire amiina oluzungu yegamba bweti whose minds the God of this age has blinded who do not believe lest the light of the gospel with the glory of Christ who is the image of God should shine on them. So bagenda kukola okusakulabe but even if our gospel is veiled, it is veiled to those who are perishing. Even if our gospel is perishing, is veiled, it's veiled to those who are perishing. Enjiri yaffe ne bwebanga eriko ka veil kali eri abo bagenda okuzikira kyona nti sitaani kyakola nti akuteekako akantu katwe kyasobola kulaba mind zo nga Katonda w'ensi eno gwe twogerako sitaani amaze okugikwata oli nga ne bwakugamba nti musumba omuntu eyakoze obimukole ki musonyiwe olwedde waliwo kaveera kaganye ng'oga nti nsonyiwa waaki gwe totegedde kye yankola ne bwe nkugamba nti Katonda awonya era asuula era alokola nga sitaani amaze okuddaako kaveera ekyo tokiraba kubanga oga nti twala eri ng'omuntu wabagambye nze ndi agent 1 ne bwe nkugamba nti kankubuulire ekizibu ky'olimu ekyo Katonda akikugjamu ga naye musumba tonda kutegeera bulungi sikunyonyodde bulungi ebyange bizibu ebyange byagenda wala okitegeera kubanga waliwo kaki
kaveero kasani kyakola nti bw'aba atulwanyisa atuteekako kaveero manjo nebeera ki totale era kyobalaba nti osanga omuntu abaganda baga nti akutwala ekiro wakati gohonyegere yali kusambya kubanga kankubulire nti n'omuntu eyandikuyambye gowejjako kyatukola kyobalaba nti ebiseera ebisinga tutambula n'otambula amakanisa n'ogamalayo ng'oli veoli kubanga lwaki onoonya n'akonya naye nga weeredde nti yesu yakola ki yawonya ne mu kitanda kyasobola okukusangayo n'akuwonya mukama waffe yeebazibwe kati sitaani kyatukwatidde n'atubikka amaaso n'akwata mayindi zaffe kakati akutta ekkanisa mutuufu osanga ekkanisa ng'etamidde n'osanga mutuufu n'osanga omuntu nga bakuliisa omuddo nogati bannange kunyama yonna yonna eri mu nsi muno era nze guwulisiza omuddo wakiri wandindisiza no kale wakiri jambula naye nondiisa omuddo pasikalamu okiraba nga mayindi eri veudi nga tosobola kulaba era kyobola nti osanga abantu abali mu kawuti nga bazibiddwa amaaso naye kambabulire beebazibwe katonda atuyigiriza entalo n'okuzirwana tuli mu lutalo olw'okugyayo emyoyo olw'okulokola abantu naye ng'abantu bakwatibwa mukama waffe yeebazibwe tugende nti bakwatibwa atuwamba atulumba mu bulimba atuziba amaaso atuloopa mukitegeera kati byebintu byetugenda okulwanyisa akawunga atubikkako mukama waffe yeebazibwe kankubulire ekigambo ky'okuloopa ekyo kyanyigiza nnyo sitaani ayinza okukuloopa n'akukyayisa ensi oba naawe omuntu ayinza okukuloopera abantu n'abakukyayisa nali ku mulimu eyo nga nkola nga waliwo omukyala wamuyita Lidia yali mukama waffe kati nga nange naakajjawo dda nnyo kakati nga Lidia afuuse Lidia nga bagamba Lidia mubi nnyo Lidia mubi Lidia akola kino nange nenga Lidia mubi Lidia mubi naye lumu mbandiikeyo ngasa mukama nanga Lidia yakola ki nange naye kinoonya nga sikiraba Lidia nga naye sikirina kyakola okuggyako okumubali bwe bandooperanga ninge nange sikirina nenzire nenenenyaga nti mukama osaasira mu butuufu kankubulire the accuser of the brethren is the devil abantu bangi nnyo sitaani batukyayisiza naye nga tumena gye batukola naye ngaolija kuloopera buloopezi kakati netukizuula nti sitaani bwamala okuyingira mu bantu abafuula accusers of brethren kati tulina kusabira abantu nti mukama egyemyo egikutta abantu leka giveemu nawe oyinza okwesanga naawe ofuusa accuser toga nti nga naawe ofuusa accuser nekyo kiveemu mu linnya erya Yesu mukama waffe yeebazibwe kubanga tutegedde nti devil alina foothold gye yateeka ku nsi kuno olwa jjajjaffe Adamu alina Bible emuyise prince of this world, the angel of yefaananyirizaamu the angel of light naye nga si the angel of light kati ate awamu nemuyita the ruler of this world mu kitabo kya John amuyita the ruler of this world alina waafugira naye kati ffe ng'abalokole tuba tuli mutalo ne Setaani tetuluzanyisa omutalo si lwa muzannyo si lwakwanako atakuleka naye tumulekera ffe twayingira bwe twayingira obulokole twayingira sayidi ya Katonda tuli mu lutalo tulwana naye ekirungi ekiri ku sayidi yaffe nti nno ffe ng'abaana ba Katonda we are on the winning side kubanga tumanyi gye tugenda okuggwera tumanyi nti tuli ku sayidi ey'obuwanguzi nti ate nekira nti ffe tuyimirira buyimirizi Mukama n'akola ki n'awangula kati ffe tuli ku sayidi ya Katonda ey'obuwanguzi naye tutegeere obukodyo bwa Setaani tutegeere engeri gy'alwanamu tube n'amaaso agalaba ag'omwoyo tugambe nti akati wano manyi waliwo obuzibe bw'amaaso nti ate wano waliwo aki mind yaffe eriko tetuli soba Mukama waffe yeebazibwe tumanye nti ate kakati wano waliwo accusing Setaani atulumbye tusobole okuwangula tuyimire ku bigere yaffe tusobole okusaba Saturday nga tuna mwana tujja kuba ne Musumba Buyinza Musumba Kawuma agenda Uganda ajja kubanga atuwulira samuli yaffe nesembayo mu kkoota y'omwaka ku Saturday jja kati nsaba Katonda nti atuwe ekisa tusobole okukeerako n'okuinvitinga abantu Musumba Kawuma yeebazibwe